Ampola. Sabiti ya wende, unakuruwa wade lwa sande ku Ero Beach wade chivuruwe chamanyi, enyonga wuchuli, da? Mubayimbi ya wade wa ino kuimba kuchivuru kuchino kwe kwa wade mkulu Mutabazi Paulo, fuma wali ya wabasinga kwa Twitter Fresh Daddy. Fresh Daddy, bwe yagenda okubanga performinga ku chivuru kino, yali akatani kabambi ngebyana biwala bimukwata siku izi. Okakananga ndoja yakola abantu bye bataagala okuba mzeyi bambi ensonga ze okunyiga ebintu ebyo nga tajimanyi. Bwatyo nno, Fresh Daddy olw'okubanga bambi yalaga abantu performance embi, ekyaddirira kumukasukira bucupa. Mubuza, njoba abawagizi bamusanyukidde yagandye ebyo bintu bya bulijjo kuba ne babebekulu babo bakasukira emabega kaawo. Ozerawo emyogera binene abasinga mbijjukira kujjako gwe bakazaala muwala wa Stella. Stella nkutumiddeko. Kale, nakubidde ku manager we ono omukulu gwe bayita Khalifa Ganagana ntegeeza ekyadde kikubisa omuyimbi we. Yalegezezza nti omuyimbi we muyimbi wa maanyi nnyo era asanyiza abayimbi bangi nnyo kye bava bamuwalana. Olunaku lw'oku Sunday Fresh Daddy yali ku LB obaolyawo ne wabawo incident ezaagwawo ku stage nga ali performinga. Wabula olunaku lw'ejjo n'obudde wabadde tebunnaziba ku mukutu gwo gwa Facebook n'ossaayo nti kufulumiza audio y'obucupa. Kiki ekiri awo wakati awo? Waliwo obucupa obulipi olusomero. Bantu balagadde tukuba obucupa so ate ffe tuli bayimbi so ntugamba katukuyimbeko. Okay. Bwe weetegereza future ya artist waba batandise omukuba obucupa gw'olowooza waliwo group y'abantu abali against music gwafulumya oba? Waliwo abakiri abega ng'abantu bamwagala be bamulwanirira bo ng'abantu. So kati waliwo abawo nza wasendi ketayagala nage nti abantu tebamwagala naye nga especially abantu bamwagala. Okay. Kati mubasirwako busiru. Kansoke nkuwe kayimba kamwana mlenzi Fresh Daddy keyafulumizaako obucupa oboolyawo naawo kawuliremu. Sasa chimundo za tuja kamala yola la kubobu desiwe mbuli kusaidia fe. Na mbuzi za atunjo nyole kumiyimbi kwe atese kumanagementi ye mpia. Oluwa njimaro kubanga la mnyimbi we Mutabazi Paulo bata nisomu kubobu chupa. Bwati ono ya saini nzo mwana enzala ye Luwero kwa ita Chris Jones. Ngawasinga muma nyinga Luwero soja. Ensa ena mulindi ile kuwa Rudi Meya. Ulideza. Kakati na ulidembo ate oyongeddeko koko ku bad character record. So oyongeddeko kaba imbi ya bada. Amti kuwanga bad character business. Bingo bana wa imbi banji kuwanga kiso sura vene. Kitu wa gala gaga wala. Kwa tuwela na wa imbi ulonako la kuhuliko ndo unako leo unako leo. Na tuwa tu ingi just say. Okay. Kaya nanti na renge denga kumpi. Kwa tuwa kucheka kwa kishintu nti. Yene linga wala wazi kiko. Kwa gala gula vera mbonga ina mae. So kwa kuchisawe. Wa munga bad character records nenga nauli demu wale severu wero bano kwega tule ngera Fresh Daddy Chris Jones nawe muli veru wero muli veru wero njo ozimba bantu veru wero kwega badja yo talent yayo wa like abantu veru wero wakawo wogulo minga ya mbisa mbisa ya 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 m